Good morning, Omwami Charles James Nkubuge ne Jennifer Fulufiga, nomulabi wa FEOA Aso TV. Webale kwekomira ku program Omusunsuzi. Encha yoluwalero ndi mu kibuga Lugazi. Abagoba ba takisi mu kibuga Lugazi basazeewo okwekolamu omulimu okulaba nga baggyawo stage ezo ezali mu mateeka. Era mu dakiika ntono nnyo wano wabaddewo okuwanyisiganyamu ebikonde era nga kitegeddeko nti abamu abadde beefudde bamawale oba bayite bamawaggali esaawa zino batemeza amabega wa mitayimbwa ku poliisi eya Lugazi. Tukagenda kugobera ensonga eno bulungi obuzibu buvaawa. Enkya y'olwaleero ndinamu okubakulembeze ba takisi mu kibuga muno. Nino mukulu Richard ye sentebe wabagwa ba taxi mu kitundu kino ate no mukulu Ruben Lukwago nga yakulira enforcement era wano wenyimiridde stage bajiyita eya kataka stage awali ekubo erigenda ku district eyebuyigwe tewali motoka eyita buli eyita basoka gicheekinga ne balaba oba egwanide kansoke nono omukulu atwala ebyokwerinda obwe bikwekweto atubuli lwaki basazeewo okuvayo n'enteekateekeno okulaba nga bateeka omulimu guno ate obulungi. Ekitulekesezaawo tulina waneno baduleva abamu abeyita bamawale twabagamba abamu si baduleva beerimbika nti no baduleva abamu baali bakifeesibeeyo tebavuganga ku motoka kasanga abeerawo talina yadde ka driving permit akamu akalaga nti no kaakano tinze nali mvuzeeko ku motoka ye mukulu ali yalemesa emirimu tugezaako okusoloza n'omusolo gwa gavumenti ogwa paka user fee atwesimbyemu maaso agezezaako tulwanyisa atukuba ebikonde yakozesezza amaanyi mayitirivu nga ate stage eno twagezaako dobba gamba nti nomwena mudde mu paka tetulina gwe tugenda saba ssente gavumenti yatusasulira paka eri n'agitusasulira ku bwere ne batugamba fenna tusituke tuddewa mu paka buli muntu agene mu paka okolerayo wabwereere kati mukulu ali kasasa yagezezzaako okulabika nga ye mawale alemesezza baduleva abamu abalimbiikiriza kubasabaza abayimirira wano alemesa okwonoona paaka yaffe. Stage eno emazeewo bbanga ki? Stage eno ali twabaleetera emazeewo kati emyezi ng'esatu twabaleeta kukuumawo obukuumi ne tubagamba mukuume abantu mukuume emmotoka ezo zibeere nga temuzikiriza kkola ki kutikka waneno bantu kati we bava okuziremesa okutikka wano ne batandika kufuulawo stage ne bagitandika gifuula stage naye nga si stage. Omukulu Richard omukulu yiga atubuulireko lwaki mwafuddeyo na kino muyina ekiragiro okuva ku munisipaali musuubira kino kibadde kikoseza kitya ebyentambula oba omulimu gwa takisi wano mu kibuga eky'e Lugazi. Neyanziza nnyo Mr. Eric Yiga era ntwala omukisa guno oba neesiimye okulabikirako ku Soti TV nentumira ne ku Pasita Bugingo mukama amukuume mpozi olwaleero embeera eri wano twakwasa obuvunaanyizibwa okubeera nga tutereeza Lugazi nga ffe bana takisi okubeera nga Pulezidenti Museveni we yagamba nti omulimu buli ali mu mulimu ogwo yaba alina okukola ki ogumanejinga kati twaweebwa obuvunaanyizibwa okuva ewa mukama waffe tawuni kiraaka n'atugamba mmwe nga yemumanyi aba takisi era ne tufuna okusomesebwa n'atugamba nti aa badde njagala tukolere wamu kuba kati mumumanyi emmoroka zino ezammwe engeri gye muzikwatamu naye nga ekintu tuli hamone mukwatibwa mu buntu bulamu mubakubirize okusasula omusolo ne twekolamu omulimu era tumaze emyezi esatu nga tusomesa baduleeva abo engeri gye bawaamu paka user fee kaakati wano wennyini wetuli yadde tukwata omusolo emmoroka eziva ekiyindi nga zijja e Lugazi oba eziva ekawulwa zigenda ekiyindi ezisinga bambi zibadde tezimanyi ngeri giziwa musolo naye ate mu kujja ate ne tusanga nga ate n'ekifo kikyamu ku stage ezatuweebwa okutereeza eno si stage ekisooka luno luguudo nga yemululaba tewali tooyi temuntu ajja kugendako mu latrini oba okufuka kale bagezaako ate n'okusaasaanya endwadde kubanga abantu webabanga tewali tooyi tewasobola kubeera paaka senga yali nti emmoroka ziyitawo okulonda omuntu agenda naye baateekawo yo baagifuula paaka batikka emmoroka wetunula ku mukono guno emmoroka ezidde e Kampala baateekawo bazitikka ate ku mukono guli ne bateekawo emmoroka ezidde ekiyindi kati
somero batambulira wano jukira olugudo ono siruyiwe mara mwaserera amaliriza ateera nga nowa pipi kyatumedde ki omuntu kati kyekituleese entugaa nti neno wano tewakkirizibwa kutikkira bantu era ne tuggalawo okay, kati abakwatiddwa abo mu kiseera kino bali luddawa waliwo omwami bamuyita Mr. Ali Kasasa ye bwazze era ayambadde t-shirt ya NRM n'atandika okugamba ate omukwata muti omusolo t-shirt eno mujja kukiwulira naye ffe ng'ate tumanyi nti omusolo gwe guyimirizaawo buli muntu kisooka nga eddwaliro malwaliro n'ebirala omusolo gwe gusinga tuyamba kati ate tuba tugunoonya ate yina ajja n'agamba nti mugunoonya nga anize endagidde era bw'aleesa embeera embi enforcement n'emukwata n'emukwasa bannaffe ab'obuyinza ku poliisi era ali eyo okay mwami Ssenkubuge tugenda goberera ensonga eno tufune bonna bekikwatako tugenda kufuna town clerk tufune mmeeya batubuulire ku mulimu guno ogwa takisi na stage ki oba mmeka zebagazetinga okubeera mu kibuga Lugazi kakoma mu studio mwami Charles James Ssenkubuge ne Jennifer Fulufiga ate tugende mu bitundu ebirala tulabe bannaffe ate bye bakedde bye balina.